Nkula musiza nyo, mkwano gwange gwa murunja achie wa deyo, okulaba nti otambula wa muno rutimbe ora Kals TV. Wetulinyo kuongiru kubanga tukutusake nsonge nene. Ezo wetago kubanga bote mkwano gwango gobelira kale no, bobango chali nango lunako ulwalero. Kiliza tumaro kubanga tudayo. Nengo ubufu tugenda kubanga tubulika, gwanga ilia Ukraine tumaro kulaba. Chitiso, chilala chibafunye era bambega begwanga ilia Bungereza. Begwanga ilia Germany, sakone chitongole cha ISW, International Institute for the Study of War. Na uba vudone bagama anti omuyaye waluwo kyabala kubanga bagenzi okubalabala mungu omusajja omulasa ayimbu de meri ziri 13 nga ziri combat ready in Black Sea. Emmeeri 13 naye nga bazitadde mu mbeera eyoleka nti ziri stede nnyo okutandika olutalo, ziri stede okutandika okubanga zingangaza omusajja ow'eggwanga lya Ukraine. Ekyo kimu ku ebyo nno mukwano gwange ebibakubye ewala. Kale tukkiriziganye tusobole okubanga tugendayo kuzeegattako emmeeri zino, tulabe emmeeri bika ky'abasajja ze boogeddeko abakesi ne batugamba Ukraine eteekeddwa okubanga bw'etyo nno yeebeereramu. Kansubire nti okyali ntende gwe munnanga akyali nange olunaku olwaleero, akaseera kakyali kawaaka ddala ddala, naye nga mugamba mutya buli omu yonna gy'oli eyo. Omusajja Katongole Vali kiri kitya ssebo, weebale nnyo okubanga ne kati okyatambudde nange. Nathan Lugobe agamba tya Uzieri ziwa musajja wa Kabaka. Benson Tumukunde waona musajja wanga wa Ismaili Banja obuzeebuze mu ennaku zino naye gwe nkweka kasanti gy'oli. Tobulanga bano ba Ali Sakiki ba Dawson Budinge ajajaja muli mutyabe South Africa eriyo musajja Nsamba Muhammad oyo muzukulu wa Nsamba naye mwaniriza nnyo. Kati omusajja wange bamuyita Williams Kabanda, abamuzukulu wa Kairo musanga mu kibuga London kya Bungereza, n'abalala mwenna abali saidi ye bannaye tukkiriziganye katulumbe tulabe ensonga. Namwe Usharifa Sikwera bidde saako Nansubuga Aisha Walugo baita Fatia F ne Malik Sharifa Gatakao Aisha Ahmad mwenna mbalamuseza tulumbye. Munnange bya Ukraine tebinnagwa, tebinnaba kubanga biggwa tebakulimba. Abasajja buli omu akyabala, ono abala n'omulala naye aba akyagezaako okubanga bw'ati abala. Buli omu agamba omusajja mutwala n'oli agamba omusajja muzaayo. Ennumba nga zongera okukolebwa mukwano gwange abasajja b'eggwanga lya Russia, buli kaseera bazungiramu ku vibe, buli kadde bazungiramu uko obuulyawo amaanyi okwagala okubanga buliko omusajja amanyiddwa nga Omuukraine agwe tukweyesobolera. Ebyabatuuseeko aba Ukraine onaku olwajjo twabirabye, Omurashe bwe yasitudde ebinzaali n'atandika okubanga bitunuliza ebibuga eby'enjawulo. Kaakati batugamba Russia mukolo obulumbaganyo obwo yasinzidde ku mazzi n'yasinzira ne mu bbanga mu bufunze endege n'emmeeri. Wabula kati gye butuukidde ate olunaku olwaleero, abasajja nga batugamba nti emmeeri ziri 13. Emmeeri 13 omugagga amaze okubanga bw'ati aziyimbudde n'aziragira okwolekera amazzi aga Black Sea. Bagenze okutunuulira emmeeri zino nga ziri combat ready. Emmeeri yonna okugamba nti eri combat ready kitegeeza ki? Tegenda kubanga etaddeko bipande ebigamba tuzze mu lutalo, ate baako maloboozi kizindaalo nga kiwoggana nti tuzze kulwana nedda baaba. Okuba combat ready ogirabira mu mbeera mw'ebeera. Y'emmeeri ng'abasajja bagiraba nti ewekedde emizinga, bw'olaba nga eriko zi torpedoes, eriko zi high caliber, eriko biki, olumanya nti kati eri combat ready. Emmeeri mpitirivu nnyo tuzirabye nga zibeera ku mayanja, naye nga sinoti combat ready olumba beera batambula butambuzi baseeya bagenda, olumba ba commission ze bagenda okubanga bakulu bazaabu kesi n'ebiringa ebyo. Naye wabawo emmeeri yongo ogiraba nti entambula yaayo eba yanjawulo, era nga mu kubeera ey'enjawulo ebeera ewanise wamu n'okubanga yeetisse ebyokulwanyisa ebyenjawulo gye tuyita combat ready. Era nga Black Sea batugamba nti etandise kati okuddamu okufuuka eyekyeraliikiriza eri abasajja batembeeta Zelensky. Emmeeri zino kuliko ne missile carrier bwetu yemu ku zo emaze okubanga nayo etegerekeseeko ng'abasajja bagisembodde. Eno missile carrier yeetisse Calibr type cruise missiles ziri 8. Emizinga egyo njagala nkutegeeze gimu ku mizinga egya ddala, gimu ku mizinga egy'ettabbu kale ng'omusajja ne wabanga akwegezaamu okubanga akukuba oba olina okusaba ennyo n'atakwata ku muzinga
ogufanana kongogo kakati eyongeri 18 waliwe zirabiddwa kungaziweke demizinga kaliba kuruzimeza uze ezilinganga mukaga kakati bannaffe aba Southern Defensive Forces majage gwanga lya Ukraine agakola operations mbitundu byo masirengeta abagambye despite the storm the enemy's naval group in the Black Sea has expanded to 13 vessels including 5 large landing ships and 1 surface missile carrier nti tugenze okwetegereza yadde akaseera ke tulimu kano ka mutawaana nnyo yadde tuli mu biseera biwandibadde osuubira nti n'omulabi yandibadde tajjayo maanyi agasukiridde ennyo naye ate omulabi ayongedde bwongezi ku bungi bw'emmeeri zaaleese ku mazzi aga Black Sea era nga kuno balabyeko agameeri gali ataano ge tuyita landing ships emmeeri ttaano zibwaguuga zirwadagada nekubako ne surface missile carrier zonna ng'omusajja omurasha azisimbudde China jukirwa ebbange livuddeke mabega nga Russia bwe situle emmeeri ziringezo nezireeta ku mazzi aga Black Sea zitandika okukola ennumba naye nga n'ennumba ze bakola abakozesa mukwano gwange emizinga n'ebikompola eby'omutawaana ennyo ddala ebyo ebinzaali byowulira babikanyuga nga basinzira ku ndege naye ate era osobola okikanyuga ng'osinzira ne ku mmeeri ekyaddala nti abasajja zino emmeeri bazikozesa nazo okubanga zinyugunya hypersonic emmezawuze ne zigwa mu matwale g'omusajja ow'eggwanga nga ilia Ukraine. Waluwe chombo chibaita frigate Admiral Makarov achino nacho has entered combat ready nga nacho chiina 80 caliber cruise missiles on board na chaba sajja bakirabyeko nga kigezaako sebo okwe positioninga amajage gwanga lya Ukraine gavuddeyo ne gakubiriza abantu babulijjo to pay attention to air raid sirens stay calm and alert tubegayiridde kyetulabako obulabi kitulaga nti omugagge sawa yonna ayinza okwagala okubanga atuyisaamu eggali n'olwekyo tubasaba mubeere bakkakka mu nnyo tubegayiridde bwe muwulira obudde pulizi temugezaako okubanga muwuzalawa okuwulira obudde pulizi buli omugenda weekukuma gy'osobola okubanga weekukuma wetujja okubanga tutasobola mu bwammwe mwenna akati nno bagambye nti wabaddewo nate okujjukiza bannansi nti Russia ennumba ziyakoze olunaku olwajjo twetaaga obategeeza yakozesezza kuruzi wamu ne air launched ballistic missiles baakozesa surface to air guided missiles baakozesa combat drones baakozesezza kwegamba ebintu bingi kati amagye ga Ukraine gagamba abantu ba bulijjo nti waabanga omulabi waffe yasobodde okukola kye yakoze olunaku lwajjo nammwe ne mukirabako nga ddala kya butemu mumanye nti ate ekiddako kiyinza okubanga kirina bigga okusinga kino ekyakoleddwa abasajja bagamba nti buli lulumba kati Russia lwekola luba lusinga ku olwo olubeera lwayise kakati nembeera bwetyo mukwano gwange sofa bwekyagenze mu maaso n'okubanga efaanana ng'eyongedde okubanga ekangakanga muko abasajja ab'eggwanga lya Ukraine lwaito nzikiriza ne nkwebaza ennyo mukwano gwange gwakyewaddeyo okubanga otambula ne Kals TV bwe ntyo bwe nsobodde okubanga nkikola olunaku lwaleero atambudde nange okuva gye twavudde yonna nkakasa bulungi mukwano gwange nti sikoze bubi nze nkuleetedde gw'obadde osinga okwetaaga okubanga bwotyo mukwano gwange omanya leka nkwagaliza obudde obulungi mukama Katonda ow'ekisa akuwa omukisa mu lunaku luno.